kama yebasibwe nnyo watali kumala budde bwonna katugatte engalo zaffe twanize omuweereza olwaleero mu linnya lya Yesu oyajja mu linnya lya Mukama weewaawo Mukama yebasibwe nnyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tulinga baba mukungubaga. Mukama yebasibwe. Amina. Hallelujah. Amen. Bala museza mu linnya lya Yesu. Chukira muliro nawo mubuuzeeko. Chukira muliro nawo mugambe Mukama yebasibwe. Mubuuze yatya. Sikulira. Thank your neighbor to the left, to the right. Mu maaso go emabegawo mugambe tusanyusa okulaba mubuuze wetegese omukyalo ntolya mubuuzizaako mubuuze wetegese no omukyalo ono omugenyi. Haleluya. Mukama yebazibwe. Amanja gange nze Isaiah Sebuliba ndi mwami, I'm a husband to one wife who is a lady. Mukyalo omwo ate nga muki omukazi. Mukama yebaze. Waliwo abaami b'abaami naye mukyala wange muki mukazi. Ate ndi taata. Ndi taata. Mukama yebaze. I'm a father to beautiful children. Bana bange balungi nnyo. Nina ab'omubiri n'ab'omwoyo. Mukama yebazibwe. My daughters are very beautiful. Era mugenda balaba. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Mukyala wange joli babuubireko. Yali eyo. That is my You're beautiful lady. she's my Everything. Wacha kujuzawa. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Akali katono nnyo yetu gena kadduka mpera. Yabyo Bible na Bible yo. Ngina kusabika ennimi zino kubanga Oluganda sobola kuluflowingira mu bulungi nnyo. Mukama yebaze. Yes, Oluganda lwange terusobola flowinga bulungi nnyo naye nja dukozesa. I'm more fluent with English naye Mukama akyali mwesiga. Tugenda kwatagana. Okay, wenda Bible yo eriwa gyondike waggulu tulabe. Ebyo Bible sijiraba. Banange otujja mu kyakye tuba tuzekola ki? Weesaga Bible yo, weesaga ekitabo kyo. Mukama yebazibwe. So some of these things obiwandika wansi nodde waka nokola ki? N'obiyisaamu bwe bigenda okukola amakulu. Kidamu ebigambo bino ebyogera ku Sande kasa obiyisaamu ng'oli ewaka eyo bwe bigenda okukola amakulu. Tojja kwetaaga kumala kunoonya musumba. Essimu ya musumba eri wagikubeko ssaawa 8 nga teriiko. Oba ogikube nga tagikwata musajja wattu ali mu kusaba. Essimu agirese ewaka agisse mu buliri tayagala kumusumbuwa. Naye ekigambo kino when you digest it kikola amakulu. Mukama yebazibwe. So tugenda kuweereza ffenna, tugenda kusoma ffenna ekigambo. Okay? Atalina Bible sala amagezi ofune Bible. Mukama yebazibwe. Sala amagezi okole ki? Ofune Bible. Obanga osobola okwefiiriza ssente n'ogula smartphone y'emitwalo 4, emitwalo 5, tolina excuse. Osaba na Bible. Bible za layisi nnyo. Mitwalo 2.5. 30,000. You win yourself a Bible. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Okay, dakika ntono nnyo. Tuli mu buweereza bwa CCRM, right? So kiri? CCRM kyeki? Mbagambe tugenda kuweereza ffenna. Okay? So I need your response. CCRM kyeki? Church of Christ? Reconciliation what? Tumanyi kyekitegeeza. Do you know what it means? Praise the Lord.
Hallelujah. Don't kitegeeza Church of Christ Reconciliation Ministries. Omutugo gwe guli muki? Ekyawandiikibwa kyaffe. Bakozi ekyokumeka? Ekyokubiri meka? 5 meka? Bikulayo. 5 10 na meka? 5 10 na meka? 17. Tutuseeyo. Abapoliso ekyokubiri 5 atusegamba amina. Tutuse fena tugenda kusoma. All of us are going to read. Okay? Musumba kirungi nnyo omuntu okusomera ku muzindaalo naye abamu kuffe tuba tukyanoonya okyabikula kalida. So at the end of the day you miss out. Mukama yebazibwe. So are we there? 1 2 3 tusome fena. Nedda. Oba ya Luzungu oba ya Luganda kana here you read. Mukama yebazibwe. Nyambuye nga tusoma. 1 2 3 tusome fena. Kyabakola ki? Second Corinthians chapter number 5 verse 17. Are we there? Yes. 2 Corinthians 5:17. Yes. Abaluzungu sibawulidde mpulidde baluganda bokaboka. Waliwo abenda Bible z'oluzungu musomesa? Can you read out aloud? Pena some. Once again, let's read again. Pena. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All the things are passed away. All things are passed away. Behold, all things are become new. All things have become new. And all things are of God. All things are of God. Who has reconciled us to himself by Jesus Christ. And has given us the ministry of reconciliation. Now, guno mutwe munene nnyo musumba yabadde abulira eggulo nga ndaba atakulabye Mukama bye yali ampadde okwogerako naye Mukama ajjatuwa ekisa. Tujja genda maaso. Mukama ajjamuwa ekisa akuzimbireko. It will be continued. Now, before we receive the means of reconciliation, tunagufuna obanga tunafuna buweereza bw'okutabaganya waliwo ekisooka okolebwa. Praise the Lord. Hallelujah. Waliwo ekisooka okola ki? Bayibuli egamba nti nno ey'oluzungu enyangwira nnyo. Therefore, verse 18. And all things are of God. Buli kintu kyani? Buli kintu kya Katonda. Who has reconciled us to himself by Jesus Christ. Who has reconciled us? Who has reconciled who? Us. Who? Us. Who? Us. Is it the pastor? No. No. Is it the worship team? No. Mukama yebazibwe. Who? Us. Now us etegeeza ani nani? I am you. Mukama yebazibwe. Aboluganda mabiga montegeera. Us, what does us contain? Etegeeza ani? You and that, right? Yeah. Hallelujah. Tugende mpola tutegeera kino ekintu. So bwe tubitegeera, that's when we can fulfill the sole purpose of this church and this ministry. Hallelujah. Katutegedde bino ebintu. Bible egamba nti nno yasooka kututabaganya ife, us. So ey'Oluganda egamba eta sinna gisobaga ey'Oluganda. Naye egamba 18 byonna biva eri Katonda eyatutabaganya. Wulira eyakola ki? Yasooka naffe. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Yasooka nani? Nani? Nange nzeka? Ne musumba yeka? Ne worship team yoka? Ne ba ushers boka? Nani? Are you inclusive? Mwoli mwabo? Mwoli mwabo? Mukama yebazibwe. Naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya naye kubwa Kristo
n'atuwa ffe okuweereza okw'okutabaganya. Kakati bw'amala okututabaganya, after reconciling us to him, so n'alyoka atuwa ki? Mukama yeebazibwe. Kituufu ekifo kifunda, naye you as a member, singa tuba nga twenyigidde mu kintu kino, Mukama yeebazibwe, ne tukola oba and we realize the ministry that we were handed over to, ne watuwa compound eno ejja kuba nkunda nnyo. Mukama yeebazibwe. Ne watongera compound eno nga only fe abali wano, how many are we? For example, kwa abali wano mu kizimbe wano, singa if we behold, singa tutegeera obuweereza obwatuweebwa ne tubukoleramu, tubutambuliramu, wano watono nnyo. I'm telling you, watono nnyo. Why? God first reconciled us, you and who? You and who? You and me, to himself. Now, Ephesians chapter number 3 verse 17. Abefeso 3:17. Ngenda kozesa oba esule enyiriri eziri awo wansi okurelatinga ne omutwe gw'obuweereza buno. Mukama yeebazibwe. Ephesians chapter number 3 verse 17. Tutuseho fena? Tukawugamba amina. Aha, tugenda kusoma fena. Is that okay? 1, 2, 3 we go. Kristo atulenga Banange sibawulira kuya kusomba yekayeka yasoma. I want us to read. Kristo Otusoma tubitegeera. Otusoma tukola ki? That's when you have to some tubitegeere. We understand. Okay. 1, 2, 3. Let's read. Fena some. Kristo atulenga mu mitima gyammwe olw'okukkiriza. Mubeerenga n'emmisi, munywezebwenga mu kwagala. mulyoke muweebwe amaanyi okukwatanga n'amagezi awamu n'abatukuvu bonna, obugazi n'obuwanvu n'obugulumivu n'okugenda wansi bwe biri. Tukyali fenna tweyongereyo wansi awo. N'okutegeera okwagala kwa Kristo okusinga okutegeerwa, mulyoke mutuukirire okutuukirira kwonna okwa Katonda. Tweyongereyo wansi. Kale oyo ayinza okulokola ennyo okusingira ddala byonna bwe tusaba oba bye tulowooza, ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. Praise the Lord. Waliwo ina message version gyali, waliwo ina amplified version ey'oluzungu. Amplified gyeri, amplified ate message version gyeri tewali. Kale kambikule yange nina kyenjagala tutegeere nti no, before God uses us, asooka naffe bw'amala okututereeza, that's when he hands over us the ministry. Katonda ng'amaze okututereeza, okay, ng'amaze okututabaganya ne Kristo, ne tufuna olulimi lumu, ne tufuna endowooza emu. Mukama yeebazibwe. That's the only way gye tugenda okukola ki? Okutabaganyamu bannaffe abalala. Bayibuli kyegamba mu 2 Corinthians that after reconciling us back to God, he then gave us the ministry of reconciling others to what? To Christ. Kati igwa tudde waneno bobanga tonnaba kuba reconciled to God, togenda kunkakasa, or there's no way you're going to prove to the world that ogenda kutabaganya omulala ali ebweru. Muntegeera. Until you are reconciled to God, okujjako ng'omaze okutabaganyizibwa ne Katonda, togenda kunkakasa nti nno ogenda kutabaganya munna ali ebweru. Mukama yeebazibwe. Togenda kunkakasa nti ogenda kufuna amaanyi agatabaganya abalala. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Abayigirizwa Yesu bwe yali nga abalese basooka kujjuzibwa maanyi. Kati tuyinza obutaddayo mu setup eyo eyaliwo. Kati nga God needs to deal with your heart, with you as an individual.
bw'adiringa naawe bw'ati nakujuza ki nakujuza amaanyi in that reconciliation mukama yeebazibwe awo n'oleka ofuna amaanyi agagenda ebweru mukama yeebazibwe haleluya haleluya katugyewo ebyokulabirako manya message version yen let me just open it message version soma that Christ will live in you as you open the door and invite him in. Okay, as you do what? As you open the door and you invite him in. Do you know there's a responsibility that you have to play? Do you know? Or you know okwekulawo noyaniza Katonda. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Bw'okulawo n'omwaniriza n'omuwa permission yeeyo, then your reconciliation has started. Mukama yeebazibwe. Okutabaganyizibwako ng'omuntu wakoze ki? Kakati ne bwe tunaamala emyaka wano naye nga tetwekuddeewo nga tetwekuddeewo tugenda kusigaza linnya. Haleluya. Musumba tugenda kusigaza ki? Erya CCRM kyeki? Church of God Reconciliation Ministries. Sorry, Church of Christ Reconciliation Ministries. Kuraki tuganya okwekulawo. Because the Bible says after reconciling us, you inclusive, right? Reconciling us to God, that's when he gives us the what? The ministry. Kakati kitegeeza nti no bw'oba tonaba kwekulawo okutabaganyizibwa ne Katonda tugenda kusigaza linnya. Kiddamu nga sikirumamu mami tugenda kukola ki? Kubanga tulemedde okwekulawo okwaniriza Katonda oba okumuwa ebbeetu atutabaganye ne Katonda. Mukama yeebazibwe. Katulabe ku 18. Mark chapter number 5 verse 18. Mark chapter 5 verse 18. These are people that had to open themselves up. Abekulawo. Mukama yeebazibwe. Abakola ki? Abekulawo. Era bwe baamala okutabaganyizibwa ne Katonda. Kyeyoleka kyokka nti nno emirimu gye baakola Mukama yeebazibwe. Bano tugenda kulaba very few of them batono nnyo ffe tugenda okulabako. Tutuuseeyo Mark chapter number 5. Are we there? Tutuuseeyo. Some fena. Okay, nga kusoma. This was ono yali mwami yali n'emizimu nga gimutuddeko. Mukama yeebazibwe. Abasinga bino zinenyi tuzimanyi, but I want to bring a different dimension. Nja tuzituna temu mundaba endala. This guy had demons. Mukama yeebazibwe. Era nekyawandikibwa ki ababulizi b'enjiri tukiwakaliramu nnyo oba tukikozesa nnyo oba bannaffe bali batusomooza nnyo nakyo. Sirya mbizi lwaki basindikamu ki? Daimoni. Mukama yeebazibwe. Now this is what happens. Ono guy ng'amaze okugibwako daimoni ezo. Mukama yeebazibwe nkino Sunday wali twalina deliverance service. Mukama yeebazibwe. And I believe era nzikiriza nti nno buli omu bw'obanga wekkulawo Sunday eyo oli kitonde kijja. Sibe kiri? Nga na musanvu bwegambye nti nno buli muntu bw'aba mu Kristo Yesu aba ki? Kati kifuka kitonde ki? Na wafuka ekitonde ekijja kyekiddako. What next? Buuza munno nti now what next? Timubuuze mu Luzungu munyenyeko mugambe neighbor what next? Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kati akatusome tutuuseyo. Okay. Sigenda kusoma story yonna. Tutangireko 18. As Jesus was getting into the boat, tugoberera pena nga bwe tusoma.
As Jesus was getting into the boat, the demon delivered man begged to go along. Ako kaulide. Ndikato Yesu yamala okumusumulula namujako demon nasindika muki mumbizi. Kati amaliriza agenda. Kyekugamye nti nno waliwo kuyayana kolina okola gwengo omuntu. Mukama yebazibwe. Gwengo omuntu. So that you get reconciled now. Hallelujah. When you are reconciled, it is evident what you are going to do. Mukama yebazibwe. Kati onogai amaze okusumululwa. Amplified version. When he had stepped into the boat, the man who had been controlled by the unclean spirits kept begging him that he might be with him. Wala okuyana okuli waawo. Okulaba Mukama yebazibwe. Somo Luganda tutegerere waliwo abatategera Luzungu. 18. Yes. Awo yali ng'asaabala mu lyato, oyo yaliko dayimooni n'amwegayirira abeere naye. N'amwegayirira akole ki? Abeere naye. Akole ki? Abeere naye. Mukama yebazibwe. Amaze okusumululwa. Olwali buddawo yalitusa n'anoonya akatogo n'alya n'ajagabya n'akola ki? N'adda mu bibye. Mukama yebazibwe. Naye akoze ki? Amwegayiridde. Kambeere naawe. Mukama yebazibwe. Waliwo asobola okugula omutimba gwe this afternoon, this last year. Noyanira Katonda. Kituufu demons zakuvaako. Kituufu we had the deliverance. Ate si buli demon nti zireekaana. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Abamu bakwatako and the demons had to go. Nga toleekaanye nga tokoze sound yonna ne zigenda. Mukama yebazibwe. Not all demons shout. Hallelujah. Now, kakati butwaka twali mu stage eyo and we had our deliverance. Kuyaya na kikolina gwengo omuntu. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Amuntu otegeera. Soma tugende maaso. Namegayira 18. Awo bwe yali ng'asaabala mu lyato, oyo yaliko dayimooni n'amwegayirira abeere naye. N'atamuganya, naye yamugamba nti genda eka mu babo, obabuulire bwe biri ebikulu Katonda by'akukoledde. Komaawo. Olaba kyakoze amaze okumusumulula. He has reconciled him. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Mubuweereza bwe amusumulule amugyeeko ki? Ekitegeeza afuse ekitonde ki? Amufudde ekitonde ki? Amutabaganyiza. He has reconciled the demon possessed man to himself, right? Mukama yebazibwe. Kyekiddako ekyo kyokka nekiteekawo okuyaayaana kwali eri. Now let me tell you, if you be reconciled to God, bajja kulekerawo okugamba nti nno jangu okole practice. Ompulidde? Did you hear that? Bajja kulekerawo okugamba keera mu nnyumba ya Katonda. Ntegeera bulungi. Why? There is a yearning in you. Eze Mukama yebazibwe. Waliwo kuyana okola ki? There is a desire ejja mundaayo. Bajja kulekerawo okugamba lekerawo okujjaleeti. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Kijja kiti ekyo when you be reconciled to God. Hallelujah. When you be reconciled to who? Igwe ng'omuntu atali individual. Singa ekibinja. Mukama yebazibwe. Singa ekibinja. Bajja kulekerawo okukwegayirira okujja mu Bible study. You will create time, you as a person, to come for fellowship. Amidst your busy schedules, Raji, you are reconciled back to God. And that's the only way. You have to go. You don't need to be with me.
No. You have to do what? You have to do what? Onokola ki? Genda okola kisomawo. Genda. Olw'ekkumi n'omwenda n'atamuganya naye yamugamba nti genda eka mu babo. Genda eka mu babo kubanga nabo baali beetaaga okukola ki? Okutabaganyizibwa ne Katonda. Haleluya. Obakole ki? Obabuulire bwe biri ebikulu Katonda byakukoledde ne bwakusaasidde. Oluganda bulungi. Obabuulire n'atamuganya naye yamugamba nti genda eka mu babo obabuulire bwe biri ebikulu Katonda byakukoledde ne bwakusaasidde. Mukama yeebazibwe. Amusindise kati. That is the 2 Corinthians chapter number 5 verse 18. Mukama yeebazibwe. Gwe bwereza butambuliramu. Hallelujah. Amen. Mukama yeebazibwe. Mubitegeera. Mutegeera bulungi. Dino amaze okusumululwa. Bwamala okusumululwa n'akomezebwawo eri Katonda. Bwamala okukomezebwawo eri Katonda. Awo n'alyoka aweebwa obuki? Obuki? Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Mutegeera bulungi. Naye ekyo kigenda kubeerawo ng'omaze okusumululwa. N'okuyaayaana okwo. Katono. Waliwo okuki? Okuyaayaana. Abasinga kufe ekyo kyekitujjako. Ekyo. Kyekitujjako. Honestly. You come to church. Abaweereza ne balinga ne bakutekako emikono ne mubasamba ne mubakuba and they are doing their work, which is okay. But after that, what next? Ng'oddayo mu kibanda, mu kidangali, mu kiki kaweddemu. Lumiza. Mukama yeebazibwe. Tosabulireeyo. Mikwano. Tusobola okutunuulira okusukkuluma okusumululwa kwe twafuna. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Can we look beyond the deliverance? Onokai olwaggyewako emizimu. He just felt ekitabangawo. Nekikuleetingamu ennyonta. Nedda ate nandibadde kumpi naawe wano nakugamba nandibadde nga nandikootezza bambi togenda katugenda ffenna. Mukama yeebazibwe. Nakugamba no. Bonna obeera nange tewajja kubawo impact gy'ojja okukola. Mukama yeebazibwe. Otunaabeera ffenna tojja kutambula ojja kulaba byenkoze. Njagala gwe ogenda okole ki? Obagambe kati gwe mulimu okwatuweebwa abasebo ne bannyabo atudde mu katebe w'otudde wansi w'akasolya waneeno. Gwe mulimu ogwakola ki? Can we understand what we were given? Tusobola okubitegeera. Hallelujah. Praise the Lord. Tusobola okubitegeera. Ne tuva mu kwekwatakwata. Ono yalina emizimu egibasinga. Legion. Yali mizimu emeka ekyo? Meka? Mukama yeebaza. Abamu tulina kadaimoni kamu. Naye ne kakwata, ne kakulemesa no, ne kakuziba amaaso and you don't even want to know what lies ahead. Praise the Lord. Hallelujah. Katulabe omulala. Bino ebyawandiikibwa tubisoma oba these people mbajjayo tulabe so we can understand what we were given. Mukama yeebazibwe. Okay, before we go, awo nyini olamba 12. And he departed and began to publish in Decapolis how great things Jesus had done for him. And all men did marvel. All what? Men. All. Ekyo kirabye soko somere ey'Oluganda. 20. Verse 20. N'agenda n'atanula okubuulira mu Dekapoli. Bwe biri ebikulu Yesu byamukolera. Abantu bonna ne beewuunya. Abantu baki?
bonna abantu baki bonna sibawulira bannange tuwulira ffenna abantu bameka basatu bokka bataano ab'ekyalo kye ab'omu nnyumba ye. That was one man. One what? One what? How much more? Singa omubayi basatu bonna bataano 10 makumi abiri, we go out there after understanding what we were given. How much more? Mukama yebazi. These are not my words. Si bigambo byange. Abantu bameka? Bameka? Size nabiwandiika. Mukama yebazi. But says all men marveled. All. Chimakinge. All. Mubebe wechiri. Bona mwechiri. All men. Kakati. Gwe seba atudde mu katebe. Mama nyabo. Olowooza singa tuyimuka ne tugolokoka atutegedde eddimu eryatuweebwa ne twetabaganya ffe ng'abantu, then we go to the community out there. Olowooza abantu bameka abanajja eri Katonda? Okirowoozaako ekyo ekintu? You think about that? Olowooza compound ene ebeera ekyatumala wangi holo kyesinga obunene musemuto wanene, holo kyesinga obunene oba waliwo ekisaawe ekisinga obunene muno musemuto? Kisaawe eki ku masomero olowooza kisobola okutumala nga ofulumye n'ogenda ng'ofulumye n'ogenda n'afuluma n'agenda oli n'afuluma. How many people are we going to bring to God? Mukama yebazibwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Mukama yebazibwe. Tugende katulabe omuntu addako ne bwe nakoma n'oyo kasamutegeera. Yokaana, John chapter number 4 verse 14. John, Yokaana, Enjiri. John chapter number 4. Tutuseyo. John 4:14. Yokaana sura 4 14. Tutuseyo. Are we there? Yes. Tusome. Penda tusome. Mwe mutuseyo ate nabutushabifula. John chapter number 4. John 4. Yokaana 4. Tutuseyo pena. Gamba mina ngo tuseyo. Tusome pena. Aha. Sule ya mazi. Ina maso. Omukazi n'amugamba atya? Amazaago. Enyota ereme okukola ki? Hallelujah. Mukama yebazibwe. This is another example. Eya omukyala. Oli abadde mwami, right? Ono omukyala kati there's no excuse. Ntino je emirimu gy'abaka muntu pepa maama katusigale mu kiyungu nga tufumba. Mukama yebazibwe. Ono omukyala yali agenze ku luzzi. Lutwandise oluzi ku mugga. To fetch water. Hallelujah. Wagenda okusena amazzi nasanga yani? Nasangayo Yesu. Ne banyumyamu nti luno oluzzi lwabyafaayo ate nedda ate ki? Embozi n'ejjanga eranda. Natuka n'amugamba no. N'amugamba. Jesus answered and said to her, whosoever, nsomera Oluganda, lujja kwangisha wangi question. 15. 17 bwe batandikira.
Yesu n'addamu n'amugamba nti buli muntu yenna anywa amazzi gano ennyonta erimuluma nate. 14 naye anywa amazzi ago nze gendikuwa ennyonta terimulumira ddala emirembe gyonna. Naye sigeero bwe tugamba naye amazzi gendimuwa ganaafuukanga munda mu ye ensulo ey'amazzi nga gakulukuta okutuuka ku bulamu obutaggwaawo. 15 omukazi n'amugamba nti ssebo mpa amazzi ago. Omukazi n'amugamba nti ssebo mpa amazzi ago ennyonta ereme okunnumanga. Mukama yebazibwe. Bamaze okayana waggulu wali tetugenda soma olwa budde ne bakanja luno oluzzi lwa bajjajjaffe baani ate gana amazzi gosena buli kaseera okatwala bonokatwala neero ojja kuddukire naye ate nina amazzi ag'obulamu gennakulwa n'onywa n'otaddamu okufuna nyota. Mukama yebazibwe. Atuuka wano wansi n'agamba ssebo mpaaki. Now that's the point where she comes to open up. Mukama yebazibwe. Nakola ki? Neyegulawo. Hallelujah. Neyekola ki? Neyegulawo. Mukama yebazibwe. Kyekyaddako tugende wansi. Genda wansi. Yes. 15 omukazi n'amugamba nti ssebo mpa amazzi ago ennyonta ereme okunnumanga n'okukoma nkome okutambula olugendo luno lwonna okusenanga. Yesu n'amugamba nti genda oyite balo okomewo wano. Omukazi n'addamu n'amugamba nti sirina baze. Yesu n'amugamba nti oyogedde bulungi nti sirina baze obanga walina babalo 5 naye gw'olina kaakano si balo ekyo ky'oyogedde mazima. Omukazi n'amugamba nti ssebo ndaba nti oli nnabbi. Bajjajjaffe basinzizanga ku lusozi luno nammwe mugamba nti Yerusaalemi kyekifo ekigwana okusinzizangamu. Yesu n'amugamba nti omukyala nzikiriza ekiseera kijja gye bataasinzizenga kitaffe ku lusozi luno newankubadde mu Yerusaalemi. Mwe musinza kye mutamanyi ffe tusinza kye tumanyi kubanga obulokozi buva mu Yudaaya. Naye ekiseera kijja era kituuse abasinza amazima lwe banaasinzanga kitaffe mu mwoyo ne mu mazima kubanga kitaffe anoonya abalinga abo okubeera ab'okumusinzanga. Katonda gwe mwoyo n'abo abamusinza kibagwanira okumusinzanga mu mwoyo n'amazima. Omukazi n'amugamba nti mmanyi nga Kristo ajja gwe baayita eyafukibwako amafuta. Ye bw'alijja alitubuulira ebigambo byonna. Yesu n'amugamba nti nze nzuuno ayogera naawe. Amangu ago abayigirizwa be ne bajja ne beewuunya kubanga abadde ayogera n'omukazi. Naye tewali muntu eyagamba nti onoonya ki oba nti kiki ekikwogeza naye. Awo omukazi n'aleka ensuwa ye n'agenda mu kibuga n'abuulira abantu nti mujje mulabe omuntu aŋŋambye bye nakola nga byonna ayinza okuba nga ye Kristo. Ne bava mu kibuga ne bajja gy'ali. Mu kiseera ekyo Mukama yebazibwe. Haleluya. Njagala wali eri we yagambidde nti nno mpa amazzi ki? Mpa amazzi ago nange nkole ki? She was opening up her soul. Hallelujah. Mukama yebazibwe. She was opening up her soul. Mukama yebazibwe. Bw'amala okweggulawo 28 n'agamba atya? N'alekawo ensuwa gye yajja nayo okukima amazzi. Nakola kisoma 28. Awo omukazi n'aleka ensuwa ye n'agenda mu kibuga n'abuulira abantu nti n'agenda mu kibuga. Mukama yebazibwe. Nakola ki? N'abuulira. N'aleka ensuwa ye n'akola ki? N'agenda mu kibuga n'akola ki? N'akola ki?
nakola ki kati amaze okutabaganyizibwa ye ng'omuntu Mukama yeebazibwe naye aweeweddwa obuki obuweereza bwe bumu Mukama yeebazibwe haleluya haleluya naye akoze eki obuweereza bwe bumu n'agenda mu kibuga n'abagamba banaye mujje mulabe come and see the man who has told me all about me Mukama yeebazibwe mujje mumulabe mujje Tati, I think. Bonna olwawulira nti mujja mukole ki olw'okuba ono omukazi yali amaze okubaako ekyamaanyi kyayambala ekyamaanyi kyatabaganyizibwa nakyo aweewedde amaanyi then even as she's speaking buli omu aleka bulesi kyali mukola Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe haleluya friends kyengezako kugamba ki kino omulimu gwe tuweeweddwa nge obuweereza gusukkuluma okujja okutema wano amazina Mukama yeebazibwe bigambo bikaluba naye ge mazima it is way beyond you coming and dance here basobola okufuwa sente ne ziggwayo mu nsawo everyone brings their money whatever they have bakufuwa but that's not the ministry that we have received si kyekyo Mukama yeebazibwe si ekyo kituweeweddwa haleluya it is very wonderful ojja kujja otusanyuse naye kigenda ebuziba Mukama yeebazibwe kigenda ebuziba it goes beyond that haleluya kigenda wa okujja mu kirungi nnyo okujja ne tukuŋŋaana awamu naye obuweereza bwatuweebwa si weebwo it goes beyond that Mukama yeebazibwe naye kitandika omaze okweggulawo as a person ne weggulira Katonda you open up yourself praise the Lord you open up yourself in your homes in your rooms in your private times ne weggulawo gwe nga gwe n'oggulawo omutima gwo you get reconciled back to God and when you are reconciled to God byogenda okola let me tell you tojja kumala kunoonya kazindalo waneeno olwebyo byogenda okola kulwaki omaze okutabaganyizibwa ne Katonda temukitegedde bona omala kutabaganyizibwa ne Katonda ne mutaba you are reconciled back to God you become one with him Mukama yeebazibwe tojja kulinda kumala kugamba nti era gwagenda okupraisinga waneeno Mukama yeebazibwe tojja kulinda kamuntu agambe owaye ku lw'omukaaga keera jangu wetuli why you are reconciled to God there is a desire in you waliwo omuliro ogukookya mundayo and you cannot settle omukazi ono tewali yamugamba agenda ayite banneebe taliwo wali mumusomyekaawo Mukama yeebazibwe mumusomyeko but after being reconciled ekiruyi ne kijja Mukama yeebazibwe bwe yeggulawo the conversation is continued ne bagenda maaso nga boogeraganya nti fe tumanyi Mesaya ajja kujja bw'anajja ajja tugamba gonna amazima tofaayo yenze now that's another realm of understanding ntino bulijjo gwe ninayo ono gwe ndi naye kati era okyalina bakutuma nti ogenda oyite bannoobo Mukama yeebazibwe olina bakutume ogenda otabaganya abalala haleluya Mukama yeebazibwe Mukama yeebazibwe mubitegeera byenjogera abasajja bakutunda baaliyo kamalize nono tetujja kusomayo Isaiah chapter number 6 Mukama yeebazibwe Uliya nga amaze okufa nakola ki abasomi ba Bible buluwa Uzziya sorry Uzziya nga amaze okufa nakola ki nalaba Mukama kyakomaawo verse 8 says what Isaiah 6 verse 8 says what Isaiah nabuuza yes
olw'olunyiriri olw'omunaana ne mpulira eddoboozi lya Mukama alyogera nti n'atumaani era ani anaatugendera. N'agamba atya? N'agamba atya? Soma wansi byawe kikoyo. Why? Soma tujye. Olw'omwenda n'ayogera nti olw'omunaana lubadde teruweddeeyo. Ne mpulira eddoboozi lya Mukama nga lyogera nti n'atumaani era ani anaatugendera. Ne ndyoka njogera nti nze nzuuno tumanzi. Mukama yeebazibwe. Kakati ebyaddako after that mubimanyi. Mukama yeebazibwe. 60 chapters zibikonzeininga ezaddako after that. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Osobola okweggulira Katonda. Kino kibuuzo gy'oli. Can you open up yourself to God? Can you open up yourself to God? Hallelujah. Osobola okwegulira Katonda. Osobola okukkiriza obuweereza obwakuweebwa. Mukama yeebazibwe. These are men. This guy turned nations around for Christ. Where Isaiah? Nations. Mukama yeebazibwe. That's why nakati tukyamusomako. Lwaki yakkiriza. So, reconciliation. Obuweereza bwe tulina obwatuweebwa. Nga tunaba kutuula mu katebe n'okkalira bulungi nnyo. It's way bigger than you sitting in that seat. Naye butandika butya? Mumaze okweggulawo. Mukama yeebazibwe. Mumaze okukola ki? Weggulawo. Notabaga. Nobody reconciled to God. Mukama yeebazibwe. Nobody reconciled to God. And when that is done, ebigenda okujja kambabuulire tewali agenda kustopinga. No one is going to stop you. Why? You have reconnected yourself to God. Bw'omala okuba reconnected to God, okuyaayana okwo ne kuzimbibwa mundaayo. Mukama yeebazibwe. Ne kuzimbibwa mundaayo. Ne kuzimbibwa. Tunaaba tukyali awo. Bayibuli egamba nti ekijjula omutima kikakola ki? Tunaaba tukyali awo nga no, without anyone sending you. What do you say that? Bodduka okomawo bibala. Mukama yeebazibwe. Friends, can we open up our souls to God? Tusobola. Can we do that? For the sake of this ministry, can we do that? Ndikumaliriza. Can we do that? Omanyi, this is an option. It's an option. Join okusalawo kwengabo. Kyobalaba Yesu kennyini bw'amala okwagala ensi akola statement agamba buli anaakola ki? Buli anakkiriza anaakola ki? Mukama yeebazibwe. For God so loved the world that whoever, so whoever, only that word, whoever, what? Whoever. Buli. It's optional. It's a blank check. You feel you need to embrace Christ, then you embrace and you have eternal life. So eventually it's an option. Now, this is an option. As a ministry, can we embrace that? Hallelujah. Hallelujah. Can you embrace that?
for the sake of the ministry. Singa febe twagala. Weza kwa gwengalo kyagala. Jacob said no. But for the sake of the ministry. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Zibiza. Close your eyes. Zibiza masogo. Just a word today. Just close your eyes and rethink. Rethink. If you really think you can open up your soul. Bubangolo was until no, you can open up your soul for the sake of this ministry or for the sake of what God has in plan for you. Then you speak to your heart. Omugambe, God, I'm yours. Nzena, ndiwo. Ocho chimugambe gwenga go muntu nti ndiwo. Sasa kana kusabira. But just tell him, God, I'm yours. Nzena. Withholding nothing. I'm all yours. Nzena ndiwo. Nzena. Chimugambe, just tell him, I'm all yours. I'm all yours. Nzena ndiwo. I open up my heart. I open up my spirit. Father, we open up our souls. We open ourselves up for you. Even this afternoon, we open up our souls for you. Spirit of the living God, just as you planted us in this ministry, and we have seen reconciliation starts with us. Could you reconnect us back? Could you reconcile us to God? Could you rekindle that love, that fire? Could you do that for us? Every single one of us. Every single one of us. Every single one of us. In the name of Jesus. Just as you open up your heart, you receive it in the name of Jesus. Just as you open up your spirit, you receive it in the name of Jesus. From today henceforth, until you find yourself in the right place. Even as we're opening ourselves up, the zeal of God is going to consume someone. From today, from this moment, in the name of Jesus, I speak that. It is coming. Just as you open up your soul. Just as you open up your soul. Just as you open up your soul. And you tell him, Lord, here I am. Lord, I'm all yours. And may the Lord do that for you. May the Lord increase that burning in you. May the Lord stir you up. May the Lord send you up for the sake of his word. God, if you really planted this ministry and you brought all these means down here, set them apart, set them ablaze for the sake of the ministry. In Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Reconciliation starts with us. Tosobola kola byamaanyi unless you are reconciled to God. Tosobola. Some of these things we only get them when we receive Christ. Ngatukiriza Katonda, ngatukiriza Yesu okuba omulokozi waffe. Waliwo mu kibiina atanaba kukkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi we, atanaba kwatula.
if you want to be reconciled to God, we want you guys to kutabaganyizibwa ne Katonda this afternoon. Jali masekatiga ngasolokokanga kubanga tosobola kutabaganyizibwa n'ekyo ky'otalina ekisoboka. Jali ate tuli balokole. Hallelujah. Kitiibwa kya Mukama. Kati let's open up our souls even as we go home. John Obera, you na ku mirimu gyo. Keep opening up your soul. Mukama bawokoze.